Maama bulijjo alina ne ssente nga taŋŋamba. Mitwalo mmwe. Gwe. Sooka mbulira ani akugambye okwefukulula mu buliri bwange? Nedda maama mbadde njala buliri n'enziraba. Kati bw'obadde oyala buliri n'oziraba nekugamba nti nno zijjeeyo. Ssente obadde ozinoonya ng'ozinoonyako ki? Mama ze ssente zo mbadde sirina kyenzagaza. Ate kusanze ozibala oba tolina kyozagaza lwaki obadde ozibala? Ozibala zibadde zizo. Bw'oba ozza okutereeza ekitanda ng'oyala buliri lwaki tokivaako ssente zange n'ozirekayo? Mama ze sirina kyenkoze mbadde njala buliri n'enzigwako. Bulijjo wano ngamba nti tolina ssente naye katiraba zino ssente. Gw'olowooza nti nno sibeera na ssente abajja okundaba tebasobola kumpa ssente buli ajja okundaba ajja n'ampa ne ssente n'ampa ssente nange neetereka mbeerako ne ssente zange ezawano. Mbeerako n'ak'oluwuzi saagala kuddamu kwetinkulira mu buliri bwange. Bw'oba ozze kwala buliri yala obuliri saagala ate otinkula ebitakwatako. Naye maama tolifeya bulijjo tusiba n'enjala ng'olina ssente maama. Nampija wali osiibyeko enjala? Ye wategedde ddi oba bazimpadde leero oba bazimpa luli? Osooka onvunaane. Olabika bulijjo obadde ozirina. Ye lwaki onkazaakaza? Onkazaakaza gwanzaala. Nedda maama. Kati oli mbega? Nedda maama. Weefuula yala obuliri kombe onoonya ssente. Lwaki onnyonyerezaako nnyo? Ssente zange balazo zikwatako. Nedda maama nze nguddeko ngwe sikunoonyereza. Ati kakati oba ziguddeko zizzeeyo gye zibadde. Kati wano bwe buliri bw'oyaze. Nze ndi maama wo lwaki oba onkazaakaza? Bansonyiwe maama. Bwe mba nyina ssente guzza musango. Nedda. Ndowooza kati bw'ozirabye muli n'onkeneka ompita mu kopi. Nedda maama. Ate maama ki wenna ontunuulidde okanudde bukanuzi maaso onkanulira maaso olwa ssente. Ndowooza bw'ozirabye obadde ogenda na kuzibba bubbi n'ogamba kozitwale. Bw'obadde olowooza tusizimanyi. Nedda maama nze sowa kubba ssente zo. Kati bwe nzibala nga teziwera. Nedda maama naye sowa twala ssente zitali. Ziri ssente mmeka? Giri emitwalo mwenda. Kale wulira amanyi ne ssente bwe muwendo gwazo Kati toddamu kunkazaakaza ssente ze zijjeyo zoba zizije. Mangu oziteekeyo ate ozitereke nga bwe zaabala. Taate ezibala ensaye nga teziweze ojja kungwako. Ziwera maama. Byakulemye okuweera nkutereeza nga sinnajja. Kati osuubidde nyiza okuvaawo mbotereeze. Akuwoba ono gayana malaya. Ne kale kasita afunyiza. Shibaka mukwasaganye. Basina simu ate mukubira. Mike. Wanjidda. Ate kati waddamu kutembeya ngoye. Mwana wange ate naakolaki? Tuwamanya byantuukako? Ebya taxi nabimanya naye ate mbadde mmanyi wagijjayo. Byagaana. Nenjijjako ewa taatawo ampe ku ssente nangoba. Nensalawo munnange okudda mu butembeeyi. Naye nga nyinayo munnange eyo ali mu butembeeyi. Nanga nangamba nampita nangamba jangu nkwawulize ku bugoye ogenda otembeeyi naawe ofune ku kasente. Ntembeeyi nfuneko ekikumi ekinaaliisa baganda bo. Bizibu nno byennyini bino. Bye bya kitange biveeko. Kubange wataata kati ofunayo akasente. Kizibu kikaluba koli omukazi ali ewaka. Olowooza waliwo okkirizibwa okwata ku ssente. Ng'ekyo ekikazi weekiri. Bizibu nnyo. Amazima gennyini tewali gwe kikkiriza kufuna ku ssente. Nange mma nalaba embeera eri ewaka si yeyedda. Ndowooza wakiraba naawe. So kaakati era nange wondabira amazima mbeera mu kuyiriba. Mwana wange gonduulira. Ate nkuduulira. Nga wuyo okutte n'essente mu ngalo. Oyinza n'okumpaako ekyebiri ne ntwalira ku baganda bo ne mbagulira ekyokulya. Kasente kano si kange taata. Nina gwe nkatwalira. Waliwo eyazimpadde. Ntwalire mukwano gwa mubanja. Kale munnange. Era nange nnoonya bunoonya kakomando. Era wonsangidde wano. Nga nange mpoya akasana kanjokeza. Aha. Sabo kanka kuteme namwandu kateme omusika. Mbwo kwana mama nakasolya. Aha. Kati gwe bagambye kicho oyinza okumpa kyesobola kwetuusaako. Abasajja bennaku z'omukyayi n'omulamwa. Ndaba munoonya balina be mwerippako bwe zimuggwako ng'ogenda. Be muzaalamu be mulekawo enkya ng'onoonya omulala. Nze wamma nedda taata sisobola.
Yagwe mama nakasolya gwoliko omumanyi bulungi. Sebo, singa omanyi kye nakola gwe nazaalamu omwana, tewanditagadde. Sebo, tokeetyabira akalimu obuuka, nze nkulabula. Totagala. Noonya banno, naye nze tojja kunsobola. Nesonyiira ddala. Nze mama nakasolya simala gatwalibwa ntyo. Wabula byonyumya bikadde taata. Ebyo tebijja kusoboka, tekijja kusoboka. Noonya ku balala. Bogwirana nabo naye nze tebangwirako ddalu. Mama nakasolya. Osiibye otya eyo mama? Jendi oli otya? Mama nakasolya, manyi nze bwe nsalawo okukola ekintu nkikolera ddala. Leero wiiki ngimazeeko. Nkulaba. Ogukoze weebale. Gongukoledde ddala. Ekigezo kiyise? Kiyise. Kaakati olwaleero njagala otandika onsasule. Kati mpa omulimu ngende ntandikirewo olwaleero. Kale, anti eri twali tutandika nakuwaayo ko 10 nga tulina oddubalira eno mu maaso. Mama nakasolya lwo naayise nalwo. Luno lwe lubaddemu lwokka. Simanya lwe nakuwa lwotalyanga bulijjo lwoterese. Nedda. Kale, weebale nnyo weebalire ddala. Bannange ngezezaako nga bwe nsobola. Naye ekiriwo nkugobye. Ate lwaki mama nakasolya? Mukazi we yagenda nandyamu olukwe. Nze sigenda kolagana n'abawumba tuutu. Naye taata kati bino bikola. Mwana wange kutetenkanya butetenkanya. Tulaba nga nfunako akasente kendiisa baganda bo. Pozzi kati wano. Ninawo wano obugatto bwange naye engeri gy'otembeye engoye. Osobola okugattako? Kambukuwa ompeemu ssente ogende obufunemu amagoba. Katulabe buzine zinasobola okuvamu akasente. Era ndabe zino wazihale leero bazino bawaziribyewa. Ate olowooza byakuyiriba ezo zange. Zizo ozaagala mu kyemmeka? Ogenda kumpaamu ogumu ekitundu. Mwana wange tezigenda kuvaamu ogumu ekitundu kati nze nzitunda emmeka nange nfisseeko akantu. Ngenda kuwa 7. 7 koolina? Kale nga bw'oli ggwe taata wange mpa ssente. Naye nnyinamu 5 ebbiro jazibanja guli mwana wange. Kale leeta ngende. Kale nange ngende nnoonyeeko akawogo. Mbeera nga mbi nnyo. Mbi tetulina kyakukola enkonomi ekutuusizza n'okutembeeya. Enkonomi yetutuusizzaawo. Nkansigazeemu 3 z'amazzi. Kati kano sente katono nnyo kano. Nno nkoledde kuba nange mbadde nnoonya za kikomanda ebyaddala. Nze no sinnakiraba n'otuzi otw'okunywa sinnatufuna. Kale nze kanneeyongereyo. Kale baaba. Naye ekikazi ky'ewaka kitulabizza ennaku. Owaayi nange kansigale nga njiriba mpolampola. Sebo mukazi we alekawo okuwagira nze. Akwata ssente zange n'enkusasula. Ne mulya kye mwagala ne mugejja n'agenda agule wa Solomera. Kaakati nze sigenda kukolagana n'abantu batategeerangamu. Nkugobye todda. Kati eby'omukazi nze binkwatirako. Anti mbuulira gw'oyita nabi. Nkubuulira empisa ze. Kati mwenna mmwe bamu. Nze nkugambye omulimu ngukugobyeko genda okolere Solomera naye alina ebyokuleeta. Nedda mama nakasolya bambi nkwegayiridde tokikola kubanga ekyamazima emirimu gyange mbadde sigikola bulungi. Ekyamazima mbadde enkeera ne kacaayi nga sikanywedde waka. Nga njagala nkusanyuse. Wiiki namba nga nkola. Kati eby'omukazi bya mukazi nze mbadde nkola emirimu gyange. Toyina nabyo ngamba. Wabula gende wa Solomera gwe muwagira enkya n'eggulo akuwa omulimu gw'oboleeteranga ebintu bye. Mama nakasolya tewandikoze ekyo ekyamazima. Kuba eby'omukazi nze ndeka z'akameeza waka ebirala mba simanyi byagenda okukola. Nze sibimanyi nako. Oba yaguzeewo simanyi. Sonyiwa mama nakasolya. Asirina bye nkusonyiwa. Kyamazima olaba akagaali kano kagenda ne kakutuka empanga ne kakutuka empagi.
Omupiira ne gugendamu ebituli. Eri gyenkanika bambanje nusu kakaaga. Simanyi wengenda okajja. Maana Kasojja nsonyiwa bambi. Sebo kyogamba buno obuntu obwange bwabadde ondeeteranga wano. Bwe butuuse okutula empagi z'eggaali zo. Sigambye mu bye bigikutudde naye mbadde nga nfuba nga njagala nkusanyuse. Sebo va ku mulimu gwange bagukusibirako genda onoonye emirimu emirala nze nzekka bakuna emirimu. Nva maaso sinze nzekka alina emirimu kuno ye lwaki onneesibako. Genda kikazi ky'ekisirusiru kizikuwe nze nviira n'okunviira tontagalirako. Nze nzekka bakuna emirimu. Tosobola toli musajja. Tosobola genda ne weenoonyeza mirimu mirala. Genda oginoonyezeeko ewalala. Bannange. Obwongo. Akwera neetunga kazifunze njigaba kuno. AKASATTIRO Basatira